I will kill one and four. That's me. Wait. Kunsukuno tali kintu kisinga kunnuma. Nga muntu kubeera mugezi naye ng'ate amagezi gaga kozesa kubeera musiru. Mba neekoza bwe sikkiriza nti mukulu Fred Enanga musajja mugezi nnyo. Fred Endongo, oli musajja mugezi nnyo kubanga amagezi g'okozesa okufuuka omusiru mangi nnyo. Mukatambi k'ensoso okubazannyira kali mu kipeesi nga yeewera Majambere okutta bannayuganda bana mu maaso g'abasirikale nga kuliko n'owamayinja ku kabangali ya poliisi. Naye statement gye yakola yomwagitunuulira kyamuli. Temwagitwala nga nsonga olw'okuba eyagyogera awagira Museveni atembeeta ne Muhoozi. Uganda poliisi y'emu ez'okugamba nti tusobola okukukwata singa tukwekengera nti onaatera okuzza omusango. Wabula avuddeyo n'akiyisa mu kamwa ke nti ŋŋenda kuzza omusango ate ogusinga obunene ogw'okutta bannayuganda atali omu wabula bana ye tebaamufaako tebaamukwata kumuziyiza kukola musango. Kale tuyinza okuba Fred Enanga tetwaloopa gye muli Timunango na yogedde bwati ne bwati. Na ye Fred Enanga Pretty Nicole yajjako gye muli okubaloopera nti mukwano gwa mukubye bwe mwalaba akatambi nga kabungezebwa ku social media ne mubeera much concerned ne munoonya omuwala n'ababuulira bakwano be era ne mugera ne mubakwata omu ne mumusiba emyaka esatu. Kolo mwakola kirungi. Naye lwaki amateeka gakolako ku bantu bamu nga abo abawagira abakulu bo tegabakolako? Kyenjagadde okubuuza mukulu Fred Endongo. Mwenna mukimanyi ddala bulungi nti gye buvuddeko Majambere yakabanga amaziga yeekolakola ng'obusolosolo yakulukutanga eminyira ng'agamba Museveni nti ayagala ssente. Abantu abakuba Majambere yajja nabo njagala okukibategeezaako. Tewaliyo omu ku ffe yakuba Majambere. Abantu abakuba Majambere yajja nabo. Majambere yajja stage ekintu kye ne bamukuba asobole okuleebeeterako ssente ewa Museveni era nkakasa akagoba ke yakafunamu. Naye ate mmwe ne mwagala okukwata ejjinja limu mulikubisa ebinyonyi bibiri munadde ku Yekolera musimanya nga yakuba Majambere mwagala mumutwale mu kkomera ng'ensi mugiraga nti mumuvunana kukuba Majambere naye ng'eri emiggo nfuna gya Muhoozi ne Museveni njagala okubategeezaako abo mbatebuse n'akatambi kennyini temuteekeramu ebifaananyi musimanya nga abaana abaakuba Majambere kaali kapangirire. Njagala okukitegeeza bannayuganda akatambi ako kaali kapangirire Majambere ye yajja n'abaamukuba. Kuffe tewaliiwo yakuba Majambere mukati ntunuulira Majambere mumukwatewa. Majambere mumukwatewa. Ntunuulira n'obwayeekolera bwangi Majambere mumukwatewa. So mukulu Fred Enanga olulala bw'obanga tolina byakwogera nakuganze nina ebigambo nswa n'okukuyambako ne nkuwa statement etakufaananye mu siru bwoti wewakola statement y'emmunyenye n'abaana bo ne bakutunulya ne bagala bakitaffe. Imagine olina omukyala olina gye bakuyitamuko olina nnyazaala olina ssezaala teweweebula kufuuka mu siru lw'abantu bano. Nagamba Fred Enanga weewale nnyo omutwe ogwo okufuuka poti bana abasajja mwe batowolokokera obubi bwabwe bo ne basigala nga bali fresh bwe n'okuwulita n'ekivundu kyabwe. Obikkiridde ensobi z'abo abasajja emirundi mingi nnyo ng'ewali ekikopo oteekawo siyaani ewali esiyaani simanyi oteekawo oluseniya okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okubikkirira obuyaye bw'abo abasajja era ensonga lwaki nkugambye mba neekoza bwe sikkiriza nti Fred Enanga oli musajja mugezi. Enanga oli musajja mugezi kuba amagezi g'okozesa okufuuka omusiru mangi nnyo. Naye singa ge magezi ge gamu g'okozesa okukola ku bigatta ku ggwanga oba osanga mukulu Fred Enanga singa tuli wala nnyo. Kubanga kakati Fred Enanga mulabanga omusajja ow'amaanyi ku kyalo evubuka ery'amaanyi naye ng'amaanyi ligakozesa kuyigga nkima ojja nti ligenda ddiryamba. N'olibuuza tigana amaanyi g'okozesa okuyigga enkima gy'otagenda kuyamba singa gw'oteeka mu nnimiro singa togenda kubaza singa togenda kuyita mu kyeyana gwe wateeka dde mmere mu kyagi. Kakati naye Fred Enanga leka kukkiriza kufuuka musiru si eri eggwanga wabula eri abaana bo. Ffe tuyinza okusipeya nga tugamba wa abantu babaale naye abaana bo gye basomera obaswaza obaweebuula
Mwema tukeo jira so minanga waka alaba mutamani mu Enanga. Goma chashitegeze chivume chisingo kuita mutamani mu Enanga. Goma ni mkazi wogu wa mswazi ze wawo jiba muzaro kubanga ya yanjulo msajabu lilu. Na goma alaba kutivi. Avamu statement ze chijega. Kali watunuli ya Yekolera nkwate wole wa majambeli chifesi. Nga nina mani chi, ata so kuwa majambeli kuganti. Namudame jinga amaburu, namudame jinga mwubuto, simanyanga no wongo, namudame jinga inza. Nga namusanga wa. Kakati Fred Enanga, na gamba lika kubela kazinda la kogiri liyechi siu musonga zi wanda. Musabe ni aleme kufula kazinda la kogiri liyechi siu musonga zi wanga. Fred Enanga, omgeza nuru Felix Kawes, lweba kubashe chikungu ama sasi bama mafina. Ya banda akora statement ya tiba EDF ya mkubi. Na fuka kazinda la kogiri liyechi siu mumfaya amuni. Ne time ya tuka. Atene wabawa wakazindala kagendo kwa gere lechisi mumfai. Sagalo komekelele wotyo Fred Enanga. Sagalo komekelele wotyo. Mbo zine chigala, neyo ni statement yu vayo na yu. Tukunonya, tukunonya, ya kuwa majambele. Muli imba, temunonya wakuwa majambele kuwa sina yu mkwata. Temunonya kukoze sa mikono jange jino. Munonya kukoze sa mumuagu wange na dobo zili ange. Hei gambo mienjo gira. Biba tuse mkoyo bale le jira koo. Baka mamu mkoyo bale le jira mwaa mungkwati. Muga menja haya mkoti munde tila vya majangeli mungkuma jamu hozi. Na mungkuma na jamu sebeni. Aomba tebu se baba. Aomba tebu se. Mwano nyadeye mungkunila. Na babu wa. Aomba tebu se. Yema jambele wea vayo na mkuma ngate mwa vayo na statement. Hei. Wea vayo na mkube mikongali na ba ese kusiba na. Okumulo kumbenye mikono neba kubelo na mabu. Neba andete mkuyo kuyo. Ngate wabayo na statement. Kale nyizo kuwa sawa ba. Nende priti nikolo teya waba. Wapikinga interest. Bwalaba video ya ngenge itambulanga bankuba. Wakula watch. Eh? Muyugana muina mwa bana nevi ana. Walo wazo kutambula na malangia. Chukufula mulangia. Walo wazo kubela na bo chukufula wamubo. Abo bola babeba singo busoso ze ade Fred Enanga njagala kutegeze ke bigambo bino mwabantu be nguwa abacha wagira mu 7 mwebe ne unya kubanga mugwa wa uomi ali ruda wa Julius Oketa ali ruda wa Olanya Yakobo ali ruda wa ono gai lokechi mugwa wa uomi ate abajja ugogo oli mukolera na imanya tibanno be bali gwao gwene mau mwe mudako mujira mchakole yechi siru siru ya mwe. Nze Yekolera itongwa. Wendi wano, lerona Valentine, ndi mirembe jangi. Ojo zijamwe vigambo, ojo mpako kila, ojo neso sako. Wendi wano, sija kulekela ukubio gera, nchimanyi. Temuagala kumku watala wakubani na koze sambo ya mikono kuwa majambe, gusimanyi wani na wensoro mkwana. Munonya wali gambo vyande.